Mwaka gwa 2015 gavumenti ngaita mu ministry y'ebyenjigiriza yasubiza abakozi naddala bali ku ddala erya profesa nti bakwongezebwa omusaala okuva ku bukadde 9 bwe bafuna kati okutuuka ku bukadde 15. Kino kyali kyasubizibwa gavumenti ng'amatendekero ga gavumenti gonna gagenda kuweebwa obuwumbi 5-8 mu myaka 5. Kyokka n'okutuusa kati tewali kikoleddwa ng'abakozi ba gavumenti nga beegatira mu kibiina ki Forum for Academic Staff of Public Universities in Uganda bategeezezza nga bwe bagenda okusawa nsi ebikola mu mwezi gwa Januari kubanga kirabika nti baabasuubiza mpewo. Kitegeeza emirimu gyonna egya yunivasite: kukebera, kusomesa, kusimula, kufumba, ku security, kukuma university security guard, finance, accountants, graduation, bila bine tebijja kolebwa, tebijja kuba, firijja kubanga abakozi bali waka. Abakozi bano nga bakunganyidde Makerere bagamba nti bagumikiriza ekimala naye balemereddwa okufuna okuddibwamu. President yatusubiza nti Professor Jafuna obukadde 15 ekyo kyetu kyagobera kubanga President wagamba amaze tugamba kitwagobera kati bwe yatusubiza sente zino twali bakuzifuna omulundi gumu omwaka gwa 15-16 netwazifuna on the advice of Minister of Finance yatugamba nti asente zikole eki teziri omulundi gumu ebagamba nti bajja zituwanga buli mwaka nga tuwayo buli mwaka emyaka 5 kati omwaka 17-18 batu wako ntuno nga tubanja 58 billion yebalu eno yowekitibwa bahati tituna zifuna zino netugenda yo ministry netwago nga tuli mamativu ministry education netuwaga naye natuandika balu eno nti nga tuchaenda 5-8 njabo kaka 2-9 these 29 billion nazo tetunaba kuzifuna. Bafuna obuwandiika okuva mu minisita omubeezi ow'ebyensimbi David Bahati, minisita w'abakozi ba gavumenti Muluuli Mukasa n'avunaanyizibwa ku ggwanika lya gavumenti naye nga zonna teziwa maanyi. Kino kitegeeza nti abayizi mu matendekero gano aga gavumenti boolekedde okusanga obuzibu naddala eri abo abasuubirwa okutandika ssaako n'abo abapya. Our announcement is not meant to be the last option as such, but it is meant to re-echo government's commitment and that commitment also has its deadline. Abakozi okusooka baagala obuwumbi 29 okusobola